Amanya nze waso Emmanuel ngabulicho bakutusako Byansi Reloaded imbaniriza mwina mikono jafe abagobera Byansi je musinzira wana mwe bali nyaka deke muwayo ambagala nyo mbagalira dala nakawesi Dennis oliotya ani Sarah Lydia Siu how are you doing Jimbo Anetio oliotya Anita Zabibu oliotya Mugenyi Mubaraka Kulamu Siza Sanyu Maria Agnes Mirembe amwina batumideko ne mbabuzaako sija kwa ilavira sister wangu omulungi Rose Gamyansa, how are you doing? Webali kubele ojio kwa saganya, webali nyo webali dala. Rose Construction still, yekola kubiyo kuzimba, wakubila plan, wakutekateke unoteke nyumba yo, echuweshita muna ngachidi mlala. This time around, tuwaga tumanye mubyansi, wakulo mkaka galuno, tuinachi, njaga natufuna kade muwatu wa yemuko, no muntu wa fatubulide, exactly, chichi echimusumbua. Mshara biti jebali? Kali sefu, nawe jebali sefu. Uli otyo bulamu? Jebali sefu. Obulamu bugambachi? Bwebutyo. Mbirunji? Bwebutyo. Chia chitambula kubyonea? Yonna bidi ya oni na mwala wanga nsobe denzi zeku. Mwala yasizo kutabula? Yasizo kumutabula nzi zeku. Aneka temini mjikusumbuwe? Numana ya kusumbuwe. Emili mjyo jigenda bulungi na yo mwana ya nsumbuwa. Umwana ya singo kusumbuwa. Chichi abana chichi, umwana goza na izato kusumbuwa, chito mkuba chivoko. Nina mwala wange, na mjeno mchivuga nga ntabuseko. Nga nina ya makagaba za deba nge mchale, yo mama nge ntata wange. Ni mtu wala ni mteke. Nindoza nti mchalo je mtu tana ababulungi. Na ye ya yongero kubera ngechalo techicha muina mbuzibu echalache ya galidamu. Mbuzibu chibu bado singo kubano omwana oyo mchibuga? Omwana ange mchibuga aina baba msumbu wa sumbu wa balenzi webati. Oina abana wamiga? Nino omwana wangu omwo ya tegwe ninyumiliza. Omwala? Omwala. Chile geza omwana wanka business ko. Ne future o ne eriyao? Eriyao. Kati? Mumizie chijine jeba fubuka jeba kola? Jeba fubuka fubuka ejo, jeba kola ejo. Banga do mazene ya mchivuga inakwe mizu jemu kwa atidemu? Sina mizu jeli yao jenalimu kwa atidemu na yenge randa bali yao tambla na uvu atyo. Wala babuka buka? Babuka buka. Katuwe ngomu zade nofuna moku tia? Ne muza mchaleyo makagaba zade bangi. Ino mwana mchivuga kutabuseko? Ado mwenye mungalo mtere mchalo, siku wala makulu? Ni mtu wala mchale yo, makagaba za debange, nenda banga jakubeira yo bulungi. Na yengenzo kulaba atene mchalo, ngate aise uo, ngalibu, alaba angatacha aina subi ya gala kuda mchivuga. Hei, puwa, achema yu kubana wakudeka mpala, tewa gala nyumbeira mbiyalo. Kati, omwana? Kati yebo ya tuka mchalo ndoza achimanyira atena aitao na alabange chalo chimusingile chivuga. Olinga ngama ntiche wageza ako kukubate chatu. Techa itambulu mjiche nagoba. Kati nsava kumpa kumagezi. Mkaso lingemu. Soko olindeko. Kutume limba za deva ngomu. Soko olindeko. Chona chwa liogoba chafa bufi. Chaga no kuita mobu lunji. Kupa yeri mchalo ye ya galira yon nyoku singa atene mchivuga. Adewa ya galabede muna ku. Nemu chalo mweke nga tomu kiliza mwuta inzo bamo akatola. Anti kati ata inzo kwe yongele radalo kusinga bo yali mweno mtauni, mchivuga. Mfunda zo mleseko mchalo? Oba dengo chala yoko? Nga ngenda yoko nenda ba. Nora bebili yo? Na hizi mbeelazi, ziwareka mchivuga. Kuwa kati habana mtauni bano, uwa genda kumbiyalo. Msanga si use, msanga kogosa soto se. Yali mbeelazi. Vye chalo, yete vya mkosa ye yongela kunyirira bunyirizi. Mbeera bulungi. Bumusinja kubyo kudde Kampala? Utayagala. Owa yayagala yo? Mukyalo. Teka yasiima yo bulamu bwe bwasiima ekyalo. Ate yago omuzadde woli Kampala? Nze ndi Kampala naye ngenda ne mbalabako. Nendaba embeera zaalimu. N'ofaayo n'okufaayo n'okola n'ebirala n'embikola. Kati obugambo obukkakkamu buli bwalina mu kibuga. Tebuna bakudda. Nemu cha wajono subira ofuna obukkakkamu mu kyagenda mu maaso. Omutima gwongera okutunduga ng'omuzadde. Kati nenzi jompe ku magezi. Kati omanyi? Nze ndoze kyali wadde kisinga. Ensonga yakadde kyali yakuwa amagezi. Lwaki tondagirira mu kyalo nintuukayoko? Kiki ekyandisinze?
Nkulagirie mchalo tukeyo. Aho jakundagirie atofa aho njatukayo. Na ile chendoza. Wandi wadde naye bazate namu mwine nako. Tuino obuzibu munaye bwetu tyo. Obuzalo mwana akufukire ekizibu. Nakufukire ekizibu. Bulijo muza oloza jana afuna emirembe kumbe ye yongerera ddala ate ye. Kubera nga talina kyatya. Chobokola. Kale tofayo. Ojja kundagira mchalo. Yesebo. Ntukeyo kondabe biki ebiriyo. Osangale mwemera yatabuka. Tuya likirira. Yongera kutabuka. Omwana mufula ka business ola kagwao kagenda. Kagwao. Wanyaba zade mwanta bulo omwana abera ngo mulawa musukali omulawa mwento omulawa mudoka ne bilala byonna. Yesebo. Okay. Kale bela mnoji. Kale sebo. Okay, ayinsonga muzulide, nsonga za mchala, mchala Beatrice, alina obuzibu ne muwalawe, yes. Omwana mwononeseko kuva Kampala, yasalawo kubanga mudusa mchalo, alabe kiki ekiyinza okugenda maaso, naye alina ekiyamutwala alaba nga omwana emmeneyisa si nungi. Sayagala kumanya what's taking place, kiki ekiyinza okuba nga kiddako, tuyinza kumunyama tutya ku nsonga za muwalawe. Katandikira wenyini okunyumirwa. Mchala beat. Je baliko. Uliota. Je ndi sevu. Ulambu gamba che. Bwevu kio. Kwa zimweyo. Je ndi. Wakati ma. Sevu. Kwa se mokula wakana banga liise ise yoko kwa. Sevu. Mwambudi de kusonga za mwala wa. Nye kusubi za njafuna wakate. Mkubudi deko. Eyo natuke waka mchalo. Nenda le video. Sevu. Nenite gireza no mwana. Embera mwakola ki? Mwali. Mwawangalira n'ebintu ebirala nga bwetutyo. Omwana ono obadde ng'ojjawo mukyalo n'omulaga si bwe kubaddeka? Ekibadde. N'obwetegereza ebigenda mu maaso. Yesebo. Okusinziira ku kwendaba wano. Omwana ono omwagala nnyo. Yesebo. Embera yakusukkako n'ojja omukwase mutabani wono kale. Yesebo. Era ewaka wano mu maka babadde babeerawo babiri. Kanyike. No more. Yes, sir. Can you call Anga and you? I'm the Samba boy. I'm going to go to the house. Ngola emili moji kola. Yes. Emili mwadaji kola bulungi nyo. Yes. Omwana ono simanyi ne wamukuza bubi. Oba amukuza bubi. Oba mpisaze zendi. Omwala. Yes. Wali nakuli wamuwa ko ku sente ngomulese mu kyalo. Omuntu ne wamwade sente ndo zaino fukamira ko wansi. Yes. Wakigere yati omwana we yamuwa sente zimukuma ti yafukamira. What is a room now? Tell what you have rules of you when home is at. What? Just take a copy of the Ninchi the kid out in Mulek. One more sent it is the Mukuma cigarette which I'm going to be the Bulungi. Yes, the quarter of Quasi. Again. Yes, sir. Close cut your money. Nyenda kuleka eno mukyalo beere eno saagala okole eddalu lyo era mu kibuga togenda kuddayo ogenda kubeera eno mukyalo buli kimu ngenda kikuwanga buli kyoyagala bagenda ngenda kikuleeteranga nga nkikuwa njagala obeera omwana omulungi ow'empisa tokola ddalu n'abaana balenzi obeere n'emikwano gyo nga miwala nga balungi mukole groups nga nnungi ezabawala nga mukwatagana si byakubeera mukyalo nga muyombayomba mulwanalwana ngenda kuleka eno mukyalo. Mama mbadde nkusaba bw'oba okomawo eno mukyalo ndeetereyo iPhone.
iPhone jo yagala bo nienda jukuletera nga nkomao kale mama kati obaddo yagala kyeshirala odetere yo no go kulyali abye tubadde nga tuli amchimuge no mchalo binze obutabera ebye bei obwo kulyanga chi ebyo kulya binji nga yogurt pizza chicken wet ne chips byonna nja bireeta naye saagala obeere mulalu saagala kulaluka kuba ndaba mu kibuga obadde otandise okundalukako olina okubeera eno mu kyalo obeere omwana omulungi ow'empisa buli kimu nja kikuwa ekito kyokinakikuwa nakitunuulira ne nga maama ono yandiba nga ayinamu obunafu naye nensirika omulabe gwa dotcom guno omwonoonya abaana okenkuwayo kano akasente kajja kukuyisa mu nnaku kale maama neyanza maama Era ate kanyike n'oluvannya n'oyita kanyike. Ye bwe wamuwa ssente nga mukakkamu nnyo. Kanyike bwe kubeera muntu mulamu. Omwana omusajja ono mwagale nnyo. Kanyike! Yanguko wano. Yangu wano. Omwana wange oyo omulaba mukulekedde. Naye buli kyakusaba nga njagala ng'okimuwa. Saagala weebakenga mu nnyumba muno ng'omwana wange ali bweru. Njagala oyingire nga mu nnyumba ng'omwana wange ali mu kisenge nga ayeggalidde. Omwana wange olina omukuuma obulungi. Buli kyayagala ng'okimuwa. Saagala mulumya njala. Bw'ayagala kyayi ng'omumuwa. Bw'ayagala ekyokulya ekirungi capati ng'ogenda ogigula ng'ogimuwa. Kati kankulekereyo ko kano akatonotono kano ogira weebeereramu nze nkati ngenze kakati abantu bono obaleke waka omwana ono obukambwe bwani bwa kitaawe bubwo omwana omuwala obukambwe bwalika bwa kitaawe mulaba wano ku dayiningi wamuleka wamugamba kaabere nga yalagira kanyika ebyokkola uyo amulagira mbogolera kola kino kola kiri obadde ki obadde otya kanyika omwana waki yakubogoleranga omusajja omukulu teekamu amaanyi ng'oyogera kirekomana gwamba okuma omukambwe yamulagira nga nambogolera kola bwoti muli aba mwabanaku muli busiru n'ebirala owetegereze Gwe kanyike, obwedde okola ki? Obwedde manye ndyeri manye nti n'okola bibi, nkumbe obwedde oli wane ne weefulukuta. Ne watandise dda okola bibi n'ebintu naye obwedde atonabimala obwedde okola ki? Kati kiki olonkubye nnyo obusiwo, ndi wenna obwedde oli wane n'okola bibi okola t'obimanyi. Wenna oli wane n'owegera weegisa, sisita biki? Ogenda kwambya biki? Obwedde amanyi ndyeri wenna ebintu obikola obimala kumba oli wane n'oba obwedde okola kyolooza sirina bintu birala bye ngenda kukutuma yangu yade nina ebintu birala bye ngenda okutuma oba abanaku mwaba ki mwaba naku neŋŋamba omwana gwe baakwasa kanyike ng'ate mufu nnyo naye neesirika naye omwana oleka wamukuza bubi ojja kwagala omulongoseemu awo walole yali amulagira ssebo n'amukubamu nekumpi kanyika olwokoza ekyomwana okukuba yena ŋŋambye kusiimuula kusiimuula n'osoobamu nensoobamuko naye ngeri omwana omuto ono ali mukuba omusajja w'emyaka 27 nyina ekyo kye neewuunya bwe waloleka omwana ono ewaka ng'omulekera kanyike wamugambako abogolere kanyike olw'okuba shamba boy nedda ssebo lwaki wano mulaba mukafaanani wano nga obulaba bali ku dayininga amuboggolera bwamulagira kola kino kola kiri bwamuvuma obunaku bombe mweyisa ekyo nga kibi nnyo kanyike n'otoŋŋamba nako nti omwana akuyisa bw'ati akuba empi simanyi kanyike ki ekyakusirisanga ennyo lwaki tewalopanga omwana newamugaga engeri gyenali nti mukozi ate nga bamundu ate nga nze ndi mukozi ate nga ye nga mwana wa mukama wange natyamu okugamba maama gw'omuntu w'emyaka 28 ku mwana w'emyaka 16 nosirika busirisi kibi nnyo ekintu kino kyeyakola maama ekyo kintu kibi naye obanga gwoma oli mwana tolina kuyisa bwotyo bakozi niye omwana yasigala ng'acunywa omusajja atamulabirira
amufumbire mmere ekiko yangu ya demine bidala lingira okutuma oba bana kumwabachi Wakao wali basibu wali babadde bulungi nga kanyike nino muwala prose batambula bulungi ni wankubadde byokugolo bitegedde byali wa mpiye kumpi nebirala ekyo techaga na bula mugenda maso era naye njaga na wetegereze wano mukusoka nali manyi wano wali abantu babiri tibaguli mweguli sebu waliwo gwe nnengera awo olengera abantu mu lujjalo oyo si muwalawo oyo muwala wange n'omusajja oyo temanyi batambula wano unamukutte mu kiwoto batambula mpola mpola wetegereze batambula mpola mpola amukutte mu kiwoto kanyika n'olwo muntu okusata beerawo kati ono muono okusatu genda batambula n'omuwala bajja bolekera ennyumba yali ani Ani oyo kanyike gota ngamba nti abera we waka nakolekawo na Jagala wetegereze mama bulungi nyo batambula mpaka munda mu nyumba nenga kiraga nti bemanyi kuno kukyala omwana lekati tebeerako kati ono musajja amanyi atya nze nabalekawo ne kanyike omwana nga omusajja yamujjawo oyo gwe yali natambula naye baawe wayingira mpaka munda baatukira mito jo naye embeera mwe baali omusajja najja alinga abugumiridde bana abantu nga abadde bawanvu si wawanvu kakati mpulira nzenna ndi bubi nange nakulale wabudde nango yakirira wesigame eno nkwata omanye ebbanga lye mmazi banga kyennaku esatu nazoola naku satu nyingi biki Ninga alindidde emyezi etaano naku esatu nyingi nange nakulabye ng'ovuba eri oyakirira kakati kiki kyekiriwo kausig boy kanwe tula kwama atyo kausig boy nakatumye eri wakatumyeo kagenze eyo nakunako kasiru kazi tekasobola kukomone katusanga nakatumyeko walawala awo kirungi kakati Eki ndako kati. Kubanga mbadde njagala songa tuzimalirize leero. Nsonga zaati. Tube nno naawe. Kiki? Tewali. Kakati ekindeese naawe okimanyi. Tukumpe weteka kale kukali kati. Si kabi. Obadde mumanyi abeera n'obulevu nabeera mu kibuga yokka abulabwekyalonabeerayooko mu kibuga kyanjijayo ngira nenjijayooko naye nga kale tubeera nnyo eno mu kyalo jajja eyampitayo oli wakyalo ekitunulano kitunula naye nina akabuzo ku myaka 16 ebintu bino wabiyigira mpogera ku kyamyaka ekintu kyemyaka kinkyankalanya nnyo ntunuku todda mpogera ku myaka era nze weyogera ku myaka nkyakalana nsonyiwa toddamu anti kwogera ku kyamyaka sijja kuddamu toddamu kwogera ku kyamyakakale tolina 16 kati bwemba wamba 16 ki ekyankalanya ng'olaba ndikale tolina 16 olina 2 oyina abiri oba nkuwasatu toddamu kwogera kyamyakagwewankwana olaba ndi mukulu olati wankwana nga ondaba ndi wa 16 onsonyiye bebi mbadde nsaga biri kale kinsimattuse kikusimattuse bebi bwe tewamanya nti ndi wa 16 nsonyiwa naawe bebi nsonyiwa bebi onsonyiye awo kirungi weebale nnyo kakati oyina kasimu akasimu natuma mami wange wanaaba akomawo agenda kandeetera agenda kuleetera akasimu si kasimu simu manyi mwaba omukyali mwamanyira ku simu nina zino muziyita mutya zino
ni neno. Obo bulumya ni ngalungu okanyiga. Eh, kati nze mami wangata akutaso akangulira agina kunyiga. Mune eza ange na mte zinuma. Mbuno okanyiga dabalabalabala. Okarabe kako bulungi. Kale kwa mami wagenda kuletera kanze ya kange. Ngachinda ganti simu kwano gwe. Yeso. Wobula boyfriend gwe. Wera wete gerezora mamu mwala gwe tamcharo. Tunulo labe. Chitufu. Babo muntebe. Yeso. Bako zebe bakola. Can you imagine nti omwana ono yakolera akawozi mu ntebe? Wasonyi. Wasonyi. Yeah, ukirungi. Kakati. Anti rekinde sena okimanyi. To papa, kanne bintu bikwate. Nawe na ndibo bina. Kakana to papa. Ah ah. Ndibo bi nawe. To papa. Si za papa. Kintu nini le banga dende. Banga. Enakwe mmeka. Ah ah, ejimu nate ka. Mama wange, nchana chengubuza. Yes. Nsiga dembi teke debulunji nyo. Mpisa mbiza aliwezo na nzigumikiriza. Yes. Ni manyanti kale wa mkuza vodyo. Na mkuza vodyo. Owako wano wa? Ndozo kaka siza. Zena gamba. Na gambo ja wali wa subu wanda. Na yewa. Oli kakulu. Oli kakulu. Madebuli jonku nyoma. Na ye. Ha. Kitufe bintu obimanyi. Mbadde no nkusaba nfunire emitwalo esatu. Emitwalo esatu? Nze nga bw'oda natuse ku level ekuwa emitwalo esatu. Nawe. Nze sizirina. Nzina emitwalo esatu nga njijja. Sizirina ezo sente. Ezo sente nyingi nnyo. Ate 15. Kali ne 15 obaddo. Wadoto yogedevo vizona alizifunye na yatera na zo sizirina kubanga te wangambia ngatuveri na ade nsima iti binabambi ya sente na ikasita na uwe sanyusi siku sanyusiza usanyusiza na uwe kusanyusiza wewe wale njazi kuwa ulara kifali na yewa wade wa mwurembe mkoye. Nabasanga mu lujja kati baba no bali mu ntebe zange mu ddiiro bakola mu kiki kye sikuwa wano njagala ombuulire buli kimu omwana wange ayononeka mu kyalo ayononese ne mu kibuga yavaayo ayononese omwana wange nyenda kugoba ove wano eyo nambi mbiwulire naye mutufu oyo muntu saamula banze uyo kira kano oba nali bize nga ndi mukola mirimu gyange naye nga omwana wamuleka mbi ebino byali mukola ali kyasinga okumalamu amaanyi okumanya mvuka gweyagala ali planless. Bo nasema okumanya ngozi mu kyalo wano omwana amulekera sente zuka mitwalo 10 sibe gwali omusajja amwega danseko mu ntebe munna kwenyinja singa okunuma omwala yamugamba mpaye mitwalo 3 uyu ajimusaba ogusajja tegwaswa ne gumugamba zisina sente kankwe 15 kanyike na yana sente zonazo olina kusende zonazo olina omusajja ayagala muwalawo taswana mu mitwalo meka 3 kanyike tambula ove maka gange n'omwana wange omulekewo kubanga omwana wange omwononye kirabika gw'omusendera n'abo abasajja abakuyo kugambe ne 15 ziyamugamba muwa ogusajja gwamugamba kimu nti nazo sikola ki sizirina kasitonyo meddwa tambula ogende bali ku mwana gwabigamba omwana wange bamwononye amuwambu 15 nga mulekera n'emitwalo 5 buli lwenzija kubanga omwana wange omwononera bwerere emmere yange olya ya bwerere kunzijuliza toyi tambula ove wano mu kibuga namugyayo ng'agenda kunyononekako mu kyalo naawe nakuteekawo olyawo toyina magezi kanyikolabye ebifa mumaka gw'okuuma mbirabye naye kati mukama wo nakubuza omuntu w'okusala tambula n'omwana okola ki tamumanyi omulimu gwe gwali gwaki kukuuma mwana okumanya ebintu ebimu binneewuunyisa maama w'abaana owulira muwalawo ne mbeera zizaatabuka akaboozi bakolera mutebe okaggwa nendoza nti bikomye kuki ku kaboozi kati njagala wetegereze wano si wabweru wabweru si muwalawo oyo si yatudde ya. Oba kakeeka oba kagoye simanyi baaba omuvubuka ajja amwegattako batuula wetegereze wano bino bitugwa biŋŋamba ndabawo sew batudde mu bumu ku buti bwolina mu lujjalo bali mu kamuli omvubuko nokumanya ali serious nnyo uyo mujozi ana yatunze ebikajjo leero
oba yabironze bulonzi naye kiwooma nkuweko nkulumireko oba weerumira oli wa mululu si mululu nsobola okwerumira kukiwulira otya kiwooma nga tonnakirya ate gweolaba sirya mukwano mukyanga wajjira wano tonawakola ekintu kinteeka mu mbeera kyokka ate nga nnakwambalidde tondaba ngobadde ga ndakulabye ogeredde ku poliisi ogeredde ku poliisi gwe kasikati ko bambi ka mulembe kadda sinnakalaba nze olaba owulira mpulira nze njagala nkwagale ebyokudda mu kibuga obiveeko yiyi ate nga lwaki sidda mu kibuga nina okudda mu kibuga okusoma nfune ebyokukola nkakalabye emirimu ate okusoma byoyagala mu kusoma nze mbirina biriwa akali ate ondaba wana ate n'obuuza biriwa yenze kati okusoma oyagala yonna bona omala osoma okoleki emirimu emirimu ki kati gw'oli mulimu ogirabika onzanyisa nze olaba kuva le wajja eno kulya sikyagaana kubeera eri waka wamponye enkaŋa aliko omukadde wale yaneegwanyiza naye saamwagala kale naloota buloosi nga tulinga abali mu kikolwa naye naye saamwagala kyali kirooto ali kirooto tesobola kubanga ebirooto bino omuntu yenna omulamu olina okuloota naye mwato kikajjo kyo kiwooma nkwongereko lekanmukwanobatoonjagala bwagala saagala kikajjo oyagala ki oyagala ki gweri ekikajjo kyo nze saagala kirese wangambye jankulereko tuulako wano kale kubanga kirabika kyekikumisa ekikajjo kakati ekyokusoma nze mbadde nsabe lwaki tokyesonyiwa biveeko uno okuze kubanga toyagala kukyogerako nti olina 16 naye okuze oyagala kikwogera ku kyemyaka kale tubireke naye kati owezezza emeka mbuuliraako kanja kikajjo kyange emboozi egenda maaso bwe balya ebikajjo banyumya kanyike gwe babituma yabireeta anyononera omwana yayonoona omwana wange namulekawo mukuuma yamwonoona bwonoonyi omusajja omukulu gwe walabayo omusendera oyo yenabano bino byona byabeerangawo nga oli luddawa anti kati nalina emirimu nga mingi nakolanga emirimu gyawakati nga nina nokukuuma omuntu kakati wakiraka okubanga nalinga siriiwo omuntuzi omulenzi noza najja maama olaba ebigenda maaso oli ku lubuga okuuma lwale mubbe kale kyesa okumalamu amaanyi kale batuleko obutuzi mukamuli obadde okimanyi nti omusajja mukamuli mwenyini adamu neyegadanga ku muwalawo banna mukwano wano ng'omusana gw'omuyitirivu bulala tunakikola tutya oba omusana gw'omungi naye era n'ennyumba yantamaatama dda buli kasonda ka nnyumba wantamakozi ennyumba yona twagitabaala kati tugenda kikola tutya era tetujja genda mu nyumba tugira tubeerako wano nze nga nkooyo akasana naawe kangi banna nze ennyumba yantamaatama ngira neewunzikako wano akasana gwe ngaozitowa nzitowa nnyo kyogamba olinga seduma yente omuvubuka ono byasisikagana omuwalo ono balina nga okwegadanga omuwala we yalwala kikasakazi wabula simanyi naye wenyabowetegerezolabeanyikonzise omwana wange nomulekaokumanyaomwana yagalanga nyakaboozibuli wamu nebamwebakirako nemumuli mu nyumba nga bakamukoleramu woobweru mu buti yomuwuuyo
Ninga mu mwana yabachi. Naye kanyike kicho njagaza. Kanyike kwa mwana omuchara. Mwana mfako ibise. Ni bamwe bakirako ne mukamuli. Uyo mukamuli kanyumaji. Ne wedu. Ninga tofayo. Ndisimanye bunafu bwali makaga mwe banaye. Mimi mujali mimi. Walekera omusajja kumwa omwana. Omwana ya mono na bono. Enkumajia kwa mwana ngategerekeka. Lengero omvubuka muavu talina kyali nabavuka bo muchalo. Ayamba dena tangira. Yalemo okumuwe 15. Ali musati obuyulifu obutishati obwale ebuka. Ali mukumwe bakako mbuli. Bagwa ne bitoji. Naye kabuye kam kanyike yali mukono na bono nyi mwana wangu. Ono ye mutaba nogo waleka kumwa omwana. Mutabanyi wanga atalina magezi. Kati atenno aberekawo. Omwana wange kyaliko. Obutasoma buno obulaba. Abo mugaseko kanibo kati njagala mbuze ekibuzo kimma. Mugoto wasoma. Nasoma seko. Okimanyi ndo mvubuka ono obutaswala bwe. Mumbozi bali banyumya no muwala. Yamugamba lekerawo okusoma. Ali ku buvubuka obunywe njaga. Yamugamba lekerawo okusoma. Nyenda kyalo nebugwa ku makubo. Naye kanyike kicho wanjagaza kicho njagaza labo omwana wange obusajja bwaliko bwakuka munenjala. Ah gwengozi towa. Nzito wanyo kyogamba. Olinga sedume yente. Munange? Yes sir. Ochali yao. Yes sir. Omwana bagana kumujja kubya kusoma ebyo byulide. Yes sir. Be bantu. Mwana mwita mchalo kutira ayongera ko neka buki? Bono nes. Bo wamuwanga sente, wamuwanga zaki. Oyo kanyike namuwanga sente zo kulabirira omwana wange, yamono na bono. Ezaka kizozi manyi wazimuwa. Omwana wamuwanga sente zaki ngaye. Namuwanga sente za kumulabirira nga. Kwekumisa. Kwekumisa. Kati sente nno, wolo yalaja nila kanyike. Namuga njagala mami akomeo. Yes sir. Naye nagamba kanyike yakugamba nzijukira. Ntijagala mami ajampe kusede ngulie boyfriend wange kirabo. Yes, kanyike kintu kitwa kifako. Yagamba kanyike ono nyine gola bana kanula amaso. Kanyike nange ne mchimanyi. Otwa ti yamba ku mwana wa. Omwana nati yamugamba. Namugamba ntijagala mami akomeo ampe kusede ngulie boyfriend kirabo. Kanyike yaseka obusesi. Tafayo. Amuleka agende n'obusajja obutalina magezi. Naye lwaki tewafaayo ngo omuntu ovunanyizibwa okubalekera omwana. Yamugamba nako. Yes sir. Ne kanyike yachitwalanga chokolati. Teyachitwalanga kya makulu. Kati omwana oyo embeera gyabadde akola ki? Awangalira mu. Wamujeri ku eno ate yayongera ku neka bononese. Munange waita meka. Yes sir. Ntijukira lunaku lwasalawo okumewo. Tunula olabe. Hmm. Weka nyini wadda. Ojukira bwakomawo. Nzijukira lwe nakomawo. Watukira ku mulyango asoka kola ki? Nasoka konkona. Bwokonkona. Yes sir. Watuka munda. Natuka munda. Bwa konkona njagala ofumitize ngo konkona bwa konkona. Mm. Balo okugulira. Balo awo. Lwaki balo okugulira? Na we kwato kumunje. Ari kana sipo. Kamu kuma kuzwa. Pali ngongo mu. Lwaki wajigumiza bote? Mama wali kwa mpo bukuru. Hmm. Ndigira buti. Toto nimesa. Mama wali kwa mpo bukuru. Watangu be migo. Ngatu sanyo wana. Hmm. Oinza muli mbali. Inza muli mbali. Eh. Chien sanga.
Kulumba. Okay, ensonga muzirabye. Ah, mama akaliko yadwala mwana mukyalo namukwasa kanyike kanyike ishamba bwe yalabirire waka kugaya mwana yafuka ekizibu. Takomye oko ndabaona omugunwa gwa Eliya nawo guli byo mwana wabandi. Okitegedde kalulide ensonga zino gye zina kugwera maaso eyo. Naye soko yongera okunyolabe abaana mubajja mu kibuga tesimanyi mbateeke mbyala ate beteremu. Ate bitu byongera otabuka.